Yavayo nagenda ku TV, yaso TV na agamba nti pressure mwagala. Baganda wange sitera kola video nga za kigundi, but information jempa ebantuufu. Pressure ali munda, atete munonyeza ku polisi wali wazibu nnyo otuuka obati. President advisor gwetumanyi nga furufuruga general. Tuina president nze manyomu, president advisor manyomu. Wawulira bino nga president yu nga Kabaka wa TikTok akwatiddwa. Na mazebanga nga Yeyita Kabaka nagezaako kunyomola Ssaabasajja Kabaka n'amuyisangamu amaaso. N'amuyita buli kyayagala era n'avaayo n'alagira ab'ebyokwerinda nti bwe muba muwulira nga byenjogera bibanyiiza, muveeyo munkwate ndeete obujulizi obukakasa nti ddala nze Kabaka oyo owa Buganda gwe bamanyi si ye Kabaka. W'owulirira bino ya Kabaka akomba, poliisi emaze okumunyweza agenda agiwa obujulizi ddala ddala obukakasa nti ye Kabaka wa Buganda. Azze akyesoma ebbanga naye olumukutte asoose kwoza ku munye, ekiraga nti abadde atidde nga talina bujulizi bw'ayinza kuwa poliisi obukakasa nti mulangira wa Buganda. Haji Setu omusomi w'edduwa tomwerabira, munoonyeeko ku nnamba eri 0703 31 395. Mukubireko agenda kusomera ku dduwa ze, ojja kusigala nga otendereza nti wamma waliwo abantu Allah be yawa edduwa eziwonya. Bagamba ennaku z'omubbi zibaana ne zimala ne ziggwaayo. So omuntu yenna ng'oli ku TikTok ng'oyagala kuwebuula gavumenti, oyagala kuwebuula abantu abakulu, kale abantu abatusingako ab'amaanyi abo, be careful. Agaakagwawo gali bwe bati pressure akwatiddwa. Ate akwatiddwa bali abamalayo. Omuntu amukutte ye full figure president advisor omubwati. Yavayo nagenda ku TV, yaso TV n'agamba nti pressure mwagala. Baganda wange sitera kola video nga za kigundi, but information jempa ebantuufu. Pressure ali munda, atete munonyeza ku polisi wali wazibu nnyo otuuka obati. President advisor gwetumanyi nga furufuruga general. Tuina president nze manyomu, president advisor manyomu full figure. Akolaganye n'abaana abantu abamalayo ab'amaanyi, pressure ali munda. Bamukutte okutyoboola eddembe lya Kabaka wa Buganda, okuvuma maama wa Museveni, misango gy'alina mingi. Abamwagala temugenda ku poliisi, ku poliisi taliyo. Kino kyonna ekiriwo oba okwatibwa kwa pressure ba kibe ekyokulabirako eri ba TikToker. Tuleme okutyoboola abantu abatusinga. So agaakagwawo geego, pressure ali munda bamukutte. N'ebisingawo ngenda bibawa n'enkya, ngenda bapostingira video tigiteekeyo. Eno information njibawa nganze president wa TikTok, kuba pressure badde akozesa TikTok ate nga TikToker munaffe. Then ekyokubiri kyenjagala okulabula, waliwo gayi mu polisi bamuyita Patricia. Patricia wali wano ku TikTok. Ng'oli TikToker ng'ovuma abantu, ovuma aba TikToker, yagala kwoninga ku bintu ebi bibiri, gy'owaze ku live n'ovuma n'otandika okunzivoola. Ate ng'oli mu uniform ya polisi obeera omenya amateeka. Leave people to be. Ekyokusatu n'ogenda n'okola video ngo postings ekifaananyi ky'omuwala gwe bayita Aisha Blessings, oba Aisha Blessings, ng'omuwoninga nga bw'atalina kudamu kuyimba. Muganda wange abantu abo abayimbi kalya yaabwe bagituuyanira okufuuka kyali. Oyo Aisha Blessings okuvaayo n'akozesa pressure, pressure abadde influencer oba nakati akyali influencer kuba tafudde waali. Nga bw'olaba bakozesa basharifu igaabaani abaana abo abayimbi abatuyambako okubasasula, okubakolera, okola challenge mu nyimba zaabwe. Aisha Blessings aba talina musango. Aisha Blessings yakwata omwana yenna obaani obaani n'obwataba nga si yeye yekka. Example nga gundi ani
Alien Skin, ba Space Diana, abako seza nyo, ba TikTok, kwa ba influencer, ba ina content, enseba manyi. So, guy, mbade nkushabe chintu chino, okuda muno wewe lere umana wa TikTok, ngori uniform ya government, ogwo musango, be careful. Oba wasalawo kujoininga police ya Uganda, okusavinga government. Todda mu kwambala uniform ya government ngotisa tisa omwana wa TikTok ogwo musango savinga government oba bivemu oje wa ku TikTok tukole minimu jo kwefuma ngabwe wali okola todda mu kutisa tisa omwana wa TikTok ngori mu uniform ye gwanga echo kibinyo o echo kibinyo mwami gwe bakuita Patrice wali kuno gwo omuntu yali akyasinze okuvuma abantu nene wera bira ntwa joininga police wafuna level ndala kuba wagenda kolera gwanga ate tovudde oko noja ye mpalana zi wali oyinane ba TikTok abo wali we walana nabo oda ku page yo notanduko tuvuma ate ngo wali mu uniform ya ye gwanga bade kusawusalewe bintu ebi okusavinga government obo kubivamu ojo tanduko kwevuma ne ba TikToka. Kati oyagala wevume ovume mwana wa TikTok akuvume ogenda reporting ojo kwa to mwana wa TikTok ebyo Franka sija bikiriza nganze president wa TikTok toina right eyambala uniform ye gwanga noteka we kifananya cha Aisha Blessings. Aisha Blessings muyimbi ensera emomanyi aina nyimba ze Aisha Blessings akoze sabana ba TikTok oba si yeye kaba yimbi bonna okulaba nga batambuza music we baba yakwata pressure namu omulimu okutambuza music we abata ina musango pressure abada ina company zimwe milimu wano Uganda okupromotinga because abada ina fame ya amanyi but guy gweto ina right kwate kifananya cha Aisha Blessings no chiteka mu wale no chipostinga no gamati again ngoko wewe rero omwalo oyo ogwo musango guy ebintu bibi serving a government oba ode ku TikTok shara ochimu so echo kubiri amaule gena akafuna gego banku bide simu ne bambulira pressure akwatidwa wali wazibwera ngena making a show encha ngendeyo bakwatire video nje postinge pressure bamukute okirala Abitex wagama nti abakwata full omwana oyo genda ba millionaires 5 tuzetaga encha kuba akwatidwa byebyo ebya pressure kabaka wa TikTok anti abadde Yeyita Kabaka nga to bwakabaka bwabo banjiza ku TikTok. Bamugamba nti obwaddala obanja obwakabaka ng'owulira nti gwe kabaka genda obubanjiza emmengo naye oleme okububanjiza ku TikTok. Yasigala agenda maaso n'obubanjiza ku TikTok okutuusa lwe bamugombyemu obwala era kati atemeza mabega wa mitayimbwa. Okulaba nga batambuza music we bwaba yakwata pressure namu omulimu okutambuza music we abata ina musango pressure abada ina company zimwe milimu wano Uganda okupromotinga because abada ina fame ya amanyi